Muli mutya abali ku channel ya Faith wa LN 256 mugere masono jegatako chikenda kuba kirungi nyona ko rwero njagati tunaulire flash eyo osoro kuya ne flash ngo oludde nga tujikozesa okindo jiteeka munola baba tegenda ko bisere bisinga tusoka jisulirawo ebire ekyali namu ebisere bisinga flash eyo buli wolwawo kubira nga tujikozesa obana obirango baddo jikozesa leno jiteeka muno sanga tegenda ko kusabo soko jitune soko jisumulule ngabola ba funa akantu ko no soko jisumulule nzao funye makasi jende mukusumulula sumulula flash eyo ebirenga yeggula enda kula gekula joino jikolamu nkusabo funye akajirita ofune na akasenya na akagoya akatukula akeru kati bwatu jisumulula ngabola bwenjisumulude dozo jiraba jetegereze bulungi kati ye flash akokola ba kabla kaka akali mukalwedi yako iyo yibira flash kati obunyo obola bo obulingo obo obuntu obulingo bwa golodi obo bumanyo kugenda ko obuchafu bumanyo kutalaga nebira nga techa nga ojiteka mu computer nga computer techa jiraba olwensonga nti walio tunyo wetutula wabera watalaze oba abira wagenze ko obuchafu nga bodya bibadde nchafu mu ndanyo eno mukati njaba lusoko ogisenye ko bulungi kati eno yo badde jiteka mu computer ngegenda ko webukako wegenda ko webukako aho nimanya nti nino kola ki okubira nga ngirongosa koko fune jirita bulungi tani ko kubira nga oyisa kutunyoto twa flash bira nga otuyisa ko bote jirita bira nga oyisa ko botyo ejirita kwa gambo bero jako butala vobo kwa flash yo buli woji telekele banga dene efuno okutalaga obi efuno obuchafu obugenda au kutunyoto kati jaso funa jirita no birango isake jirita isako jirita bomala jisimule nakagoya akatukula nebu kava birango obujamwe obuchafu ndozo bulabe bukava nabo badde bwachafu wala bubaddemu nga bwagenda mu obuchafu nga bwokalaba akondozo kalaba kataraga kugamba kafuna obuchafu kitegeeza ne flash eyo bila tekyayinza kukola ebya yitaga kulongosa nga bwolabye nga bwolaba mwede mugirongosa flash yo togisuula tosooka kugisuulirawo soko omaloji ekebejja soko omaloji tereza muno oluvannyuma ogize mbukava bwayo nga bwolaba akalika flash ako kibaita flash ako kolaba kabula kakatuulaawo awo tugenda jizaawo olaba katula obulungi gapo laba pomalo katuza mwaka akalwedi sani kirako kana akablaka bucho tumula ngeri jenka sani kirako na ibo ino kasani kirako okalaba ngejo kayingizamu bucho kayingiza munda kana akalwedi okayingiza mu blaka munda akati okaba kawedde ngo kanyiganyigamu waggulu awo gakanywera awo kiba kiwedde nga otiteke mu computer olaba ogenda kulaba nga bagira babulungi nnyo bagenda jiraba olwensonga nti badde tudde nga sijiteeka mu computer nga yafuna obutalavu ku bunnyo obwo kati bwe njirongoseza bulungi nga bw'olabye bwe njitadde mu computer bulungi nnyo computer ejirabye bulungi mu bwangu tezzeemu kubuukabuukako kati naawe flash yo tosooka gisuulirawo sooka omala ogirongosa ogirongosa ogiteekemu ojja kulaba nga computer ejiraba ebintu by'obijja kati yebadde ejjudde ebintu ebyenjawulo enjitereezezza eteredde bulungi kyenjagadde obbalaga olwaleero nti osobola okulongoosa flash yo n'ogizaawo gy'obadde ogenda okusuula ng'omanyi yafa kumbe ng'ate ekyalinamu nga just yeetaga kulongoosaako bulongoosa kyekyo mubale kubeera ku channel ya Faith bwa LN 256 mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo mbeere bulungi mweraba.